Otukwanirizo lyo ta seven. Bulungi seven. Owaye abantu seven we yatukula president abantu bo baagamba nti doza happy new year yabwe. Tukula byotegese ekibbulu abantu bazze mu bungi. Experience badde etya okumala emyaka ebiri nga tokola. Tubadde tukimanyidde kubanga engeri gyekitutte ebbanga eddene naye nga kibadde kitunyiga bwe okuyimba talenti yaffe ng'oggyeko okuba ntufunamu ku ssente n'ekintu kyaffe tuba nakyo mu mutima so tubadde tukimisinga. Ekintu kya politics paliamenti kitambula kityeyo ta? Paliamenti tutambula bulungi tukyali bapya naye tugezaako nnyo okubanga tulwana tuyige. Obadde omisinga abantu bo? Nnyo. Guno gwe mulimu gwange omutuufu. Paliamenti si mulimu gwange nnyo. Atuwamenti no okomyewo ofisiali mu ndongo? Mu ndongo sigivangamu. Lockdown yeyagitujjamu fenna lumu. Nze ndi muyimbi era nja kufa ndi muyimbi. Tulaba abantu ennaku zino tebakyasigama nnyo ku live band oba ku band ono bw'ati music atambula bw'ati. Mugenda kukonvinsinga mutya abantu okudda ku nnono gye mwatandika nga mmwe abakulembeze ba music? Sikitegedde kiddemu ki? Abayimbi ennaku zino bayimba nnyo kidandali abava ku live band ng'ono wamwe gwe mukuba. Mugenda kukola mutya okuba nti no abantu mbaagazisa okuddamu okwagala music wamwe? Ne abantu abaagala live music bamwagala. Tekyetaagisa kubaagazisa. Weebali era buli gye tugenda ojja kulaba ng'ababeerangayo abantu. Tekyetaaga beegazisa. Teri omuntu gw'ogamba nti ayagala music gwe batadde ku CD okusinga live music. Tekiriyo. Eno wiiki yonna ebadde yakujjukira muganda waffe Moses Radio eyatuva ku maaso. Nga gwe munnabyabufuzi omu ku bakulembeze ba music, omusajja ono omujjukira kuki? Mujjukira ng'omu ku bayimbi abakyasinze okuwandika ennyimba ate nga y'omu ku bakyasinze okuyimba. So tajja kuba mwangu wa kwerabirwa bantu olw'okuba projects ze nnyingi nnyo zaaleeta abantu ne bafuuka b'amaanyi naye nnyini muziki we yali w'amaanyi. Si ye muntu omwangu okwogerako ebintu yeetaaga katabo. Abantu ale bamanyidde nnyo okutambula gwe ne mami nga mutambula mwembi. Mami aliwo nga tetumulaba. Waali bakuba siri naye wano nkoledde interview. Agenda kuyimba? Aleero tagenda kuyimba ku program taliiko. Naye kyasobola ebintu bino myaka ebiri n'ekitundu tolinya ku stage? Nkyabisobola byangu kuba mbikola mbyagala. Todi what shall we do the shingeri. Music ogirabye otya mu bbanga lino lyona? Music industry okuva we mwatandikira paka nakati gwenga gojirating otya? Music yantunze ne mparliament. Music alina contribution nene nnyo. Kubeera kwange mu parliament ye yamanyisa abantu ebirala byagattako obugasi naye nga music gwe mpa priority namba emu nti mulabanga yeyanzijja bwe nali nantuusa bwe ndi. So kisa kya Mukama nti nkyasobola okuyimba. Batuyimbidde ebbanga ddene. Abantu abayimbi waliwoka abayimbi abavaayo ne bagamba nti Daddy Geoffrey Lutaaya yagenda mu paliamenti n'abayimbi abalala naye nga ffe tebatuyambye tukubira ku mudomo okulaba ekintu kino tukisitulira ddala ku industry. Nga baagala kukuba mudomo gwa kuki? Okuyimba gwewetekateeka ng'omuntu. Gwewetekateeka ng'omuntu ffe kiri kimu ku implementinga copyright. Kyekiyinza okutuyamba kyokka. Ekirize babiri yavaayo ne yeetondera ensi. Ekintu kino okyogerako ki? Omuntu bw'aba yeetonze siddamu mujyajinga. Kwetonda kyekisembayo. Yakola kirungi nnyo.